yakala patemba ngati kumbe muchika yakala kula lita banda telekati kaluma teile sabedala mukaka. Now to talk about this one. This is a man. Hey, how do you get on the temple? Nasoma kwa nega kwa sababu tele. Yezaya soma kuleta nene izike. Yezaya imani wasu natali musawa boy. Ante boy beza angeziri nyampola. Irade mukuge nene zike nyampola. Hawa nani muya nene jansi kumuna. Kaza mulaga jimatinge na kuzina. Ulo. Nije jayo, sige na luwa onyo. Meka chamuni okumanya Buya kama nino kulabite kama Ati abamazazi aso tugende abali nagache maunde edaone nyumbo zitandise bigwalite kubanga ataine mbuzi bamuwente katoyo pite nyoyo bibye kulo katibya bakala baone mulo ninawe gochana kumanze ndimu pya natubanda bangako ndeli artist wa miezi ebili na hits 15 Atenda bakabiku bakopa Atenga nabali mukopa bali bakopa ba Nigeria segeza kupiga ya Nigeria Neka yeta go Nasoma go neka kwanza mutane Yezaya soma kuleta wanene zige Yezaya yibane basute chani musabo boy Saka kulala wekazi waza Kutokona mukosi ni waza Wanene magazi tekako lanti Nataka rutindo kero lutwa. Nataka komuni mugo kaluma. Jana nilele niliruma sana ndio wadau. Kuira, sepala ina parking yenge ni waka. Lebawana mata kamunde mukorogo ma. Nataka wangale kulali mu minisita kuwanga na chilombe bawachiri necha mafuta. Lezo ya kola kamani ya orokoso. Kasabe dala we na mchokolo. Basona beni ngawa ni devisi mukao. Mama. Yesaya subiza waneno kunyembeta. Bachala babaye ndibo n'abadente gakatino. Abadeka sabola nazenga kulira. Yesaya wambula mu kuyimba ebitanyuma. Ate naye kosiponga wakuwemula nije esa ejako teri mudde. I did it! Wanawezekeza toka tundi. One, two, three, level. Hallelujah. Hallelujah. Ladies and gentlemen, I want to assure you.
Yangwe. Kuba security. Naye komba, baki ekomba. Baki wekomba. Nagamba msiya kijamu nawe ya. Muli mutya. Murabawo. Ngenda kushira kwa. Gwani. Gwani. Naula. Olike mkono. Mujane bomu wanowa. Sibacho ino kuno kuyifu. Chokenda wote. Sebere. Owuliro. Watu wa kamera. Hakuna haya kamera. Umshia sangirinde hakuna haya kausa kamera. Ida. Ai, ejakola. Ejakola. Yesu atangoma ina ne bisoko. Bijao yakola. Aina bisoko. Nyoka. Banya kujokola kebi kolo wanajawe. Ya Mungu kabereza wewe. Bebausa kishi. Jesanga agenda mushoga mwana. Gasige na Ndizo makakona. Wai kawai nashirawe. Nekana wisangala. Kunsia kila usi kwendeka. Chenda musamba kasisa za dufanga mafali ya shime kwa mayedembe. Musaba pome semne kulimi ya Uganda. Abalida wabanjogere kwa dinani kushoyo mutuju. Neyonganga wazo Uganda. Mupengaleza abanyi pome sorolini. Uliriza kasozi. Oluganda lugaga. Ate luwomu. Yaka kubuze chibuzo chinde mu chiyumba nabwa. Nganzo omwogezi. Bwenande wange mchala wangajja kukulisa yangambe webale gyotuusaako omumwa. Kwamba kwogera. Ng'omusomesa bwe bamwebaza gyatuusaako engalo. Ng'omusambi w'omupiira bwe bamwebaza gyatuusaako amaki. Ng'era malaaya bwe bamwebaza gyatuusaako ki. Nga bwagituusaako ki. Netweyongerayo bwetuti. Tugale bwetu. Netweyongerayo. Oluganda lugasi. Genda kwogera kagambo kamu otumalireyo. Tulifemi. Malayo bwoti. Nsobola okwogera erinnya n'otumalirayo. Gamba nti maawu. Nabwenya otumalayo tera maawu. Nabwenya okumalayo nti maawu. Malayo emma. Oba emma. Waliwo emma. Kyogereko emma. Onyise. Katonda w'addamu. Yogera bwoti. Yogera amata. Oba amata. Waliwo amata. Kikulonda amata. Waliwo n'amata. Tugenda maaso. Alayadde enfu. Waliwo enfu. N'enfu. Kyogera n'enfu. Omukyala yasaba nalina enfu. Tubikola nga tebaliiko twefuna kabako mulagenda oyo kamiliyoni omulabyeko bovwaini omulabyeko bebegula omulabyeko katubagaza ati balina zifaamu batagga bagende mu nte zaabwe balime balunde kati nongo bagitulegere kuba bakirabye ebisaawe enzira kagikuwa ebirungi egyenda kamiliyoni akagikuwa ebiri tegere ate nga tagijjuzango nga bwekyo